Okay, mugamba mutya mwenna bamikwano, kansubire gye muli muli bulungi. Senga Mabirizi nannyini birungo, ate senga babasereebu. Nduddewo okulabika naye mbadde nkyabafumbira. Omanyi ebintu bino eno weetaaga n'oyiyiza abantu bo n'omanya kaki akaliko n'ogamba kankabatwalire bakakole ki, bakakozese. Kati olwaleero gwe omukyala nga olina olubuto olunene nga lukumazeeko emirembe, bw'oyambala olugoye tonyuma, engoye oziterese olw'okuba nti nno olubuto amakudde gakufuukidde amakudde, sembera wano eno kulaga eddagala ate nga lya herbal. Va ku zino empeke ze mumira ne zibaleetera side effect. Lino eddagala lya herbal lipaakingiddwa weebati, ndowooza oliraba gwe wenna ali eyo. Oyo herbal, herbal ono apaakingiddwa mu ngeri ya capsule. Kati bw'omukwata n'osumulula bw'oti, Omusumulula bw'oti, ndowooza olaba obuwunga obuvaamu, obulaba? Ono herbal, sigamba nti bamulimu ki oba mulimu ki. Kati bw'osala omubiri gwo ng'ate ogusala ebintu by'okozesa biri ku nakyo, si byakujingirira, kitegeeza ojja kufuna ekyo ky'oyagala ate nga kyalubeerera, ate nga tekigenda kukuleetera buzibu bwonna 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 ku mubiri gwo. Ojja sigala ng'oli ggwe, wabula ng'okoze ka figure akalungi, era buli omu akubuuze wakikoze otya, wakikola otya, olwo ng'omulagirira ewa senga nannyini birungo nga gy'akola ki, nga gy'amuwa eddagala. So bamikwano, eddagala lino eno mulyettanire nnyo kuba ddagala ddungi, teririna buzibu bwonna, terigenda kuddukanya. Ojja likozesa ku makya empeke 2, ekawungeezi empeke 2, osigale ng'enfuluma yo eri normal. Si bino byagenda kutuula ku ttooyi obeere okwo omwaka mulamba oli ku ttooyi, akaana ne katuuka n'okubuuza, "Maama, okola ki ku ttooyi?" Oba oli awo ng'oyo akanyumiza abandi, "Maama ali ku ttooyi tavaayo," oba olubuto lumuluma, kumbe onywedde eddagala likola ki, lisala lubuto. So bamikwano, mukozese ebintu ebituufu ate nga bigenda bakola ekikola ki ekiriyo. Lino eddagala lyaffe lisala oluki, olubuto. Gwali agala ndi Mulago ku 2, opposite ne kyaki ya Kakande. Era mbadde nsaba mmwe abalina embuto ennene mulyettanire. Enamba y'essimu eri 0704 73 71 14 kwogenda okuyita. Gwasala olubuto ojja kwetaaga obukebe buno bubiri nga bujjudde bulungi, ye dose. Mu wiikisi 2 ojja kulaba nga tukyalina lubuto. Mu wiiki 2 ojja kulaba nga olubuto lukoze eki, luweddeko, ng'ofuuse bu portable. Ndi Mulago ku 2, opposite ne kyaki ya Kakande. Mubeere bulungi, mweraba.